Twalabye eggulo nti omulangira Mbogo asisinkana Mwanga, naye ng'ekyabaddemu Mbogo kwabadde kulaga nti obwakabaka takyabuliko era yawaddeyo engoma eyitibwa Wango. Ebyo byonna kwali kwetoowaza Allah mwe yayisa obusiraamu okututuukako kati olwaleero. Olukwe olw'okuwamba Kampala katiwulirizwa bice ebyaddako. Lugard yajajja n'Embogo okuva e Bunyoro, waawulikikawo olugambo nti abapolisitanti baali bategeka okuwamba Kampala. Abapolisitanti baali bategeka okuwamba Kampala. Wuliriza ebintu byabo bwe binaagenda. Era Mbogo ne Lugard basaanyizibwewo. Ebintu bizibu. Era Mbogo ne Lugard basaanyizibwewo kubajjukira ebitwaze tulaba nga Lugard ajje n'essingo ateese n'Embogo biki biki biki. Kaakati abapolisitanti bali ebaga ti tatuleetera bizibu tubawambe. Ndowooza kati kitegere kise. Ng'ensonga y'okukomyawo abasiraamu mu Buganda ne Mwanga yali ewulika. Bamulanga kuzza busiraamu. Bogi baali bawunye. Naye Mwanga yali aluwuliddeko obukwe obwo. Naye n'alabula abaami be abaalulimu bave ku nsonga eno. Naye abafristaayo basigala si bamativu. Mwanga yasalawo okuyungula abasirikale be bakuumenga amaka ga Mbogo. Kitaawe. Enkolagana ya Mbogo ne Lugard yeeyongera era Mbogo okulaga obwesimbu bwe bwe yali afunye mu Lugard nga bwe tulabye emabega nti Mbogo yawaayo engoma Wango era n'agamba nti engoma eno ngikuwa olwaleero ng'akabonero akalaganya kabaka kubanga si kituufu nze okuba na ngoma eno nga siri kabaka. Newankubadde abasiraamu baali baweereddwa we balibeera naye baasanga ng'ebitundu bino bigabaniddwa abapolisitante n'abakatuliki nga tebafudde ku basiraamu. Kakati nga batwalabye ebijje baali babatwala nga abapolisitanti baali baabeerayo dda era bano ne baabituukamu tebaabawa we bayinza kubeera. Mu kugabana ensi nga kwesigamizibbwa ku madiini mu ngeri eno, CWG eyali omu ku bafuzi abazungu yakiwandiikako era ebigambo bye ne bifulumira mu Uganda Volume 22 namba 2 eyafuluma mu 1958 bwaki. Nsobi kubutafaayo ku kibiina ky'abasiraamu ekigenda kikula era awatali kubuusabuusa mu biseera eby'omu maaso kirigezaako okufuna omugabo gwakyo mu by'obufuzi. Abakulisitaayo n'abakatuliki ba Uganda bayolesezza nti ebyobufuzi babizannyira ku musingi gwa ddiini bayinza obutamanya nti kye bakola kyaliwaliriza n'abasiraamu okukola ekintu kyekimu. Era singa ekibiina ky'abasiraamu kino kiritandika okuyingira mu by'obufuzi ebizibu ebiriba byolekedde ensi eno biriba by'amaanyi. Ekyo kyawandiikibwa mu 1958. Kana mubeere nga musomera ebyafaayo. Okulabula okwo newankubadde kwakolebwa jjo ly'abalamu naye n'ebiseera ebyasooka kwali kwa nsonga kubanga ensi engeri gyeyagabanwamu oluvannyuma lw'entalo z'eddiini ye yavaako obuzibu obwaddirira. Obuzibu obwaddirira bwe buno obumu ku bwo. Omulangira Mbogo awaŋŋangusibwa.
ngo mwaka kwa lukumuru nana chenda mwebili guna atero kugwa koru gambo lwata andiko kuli lwanti abasilamu nga bali wamu na abasirikala abanudi bali bateke kukuwa mbobu yinza bateke mbogo kuna mulondo salimude omukuru wa majega abanudi afuli wekati kirowe bilo vyo na nga bile etebwa okunyigirizibwa abasilamu kwebanyigirizibwa amu nga ba mungaba yetaka n'obuyinza newakubadde olwo newakubadde olukwe luno mbogo yaluziimuula b'abasirikale baagenda nalwo mu maaso era baalumba n'ekigo kya gavumenti e Kampala mukadde naye ne balemererwa era abasiraamu ne basaasaana nate omulundi omundi kinajjukirwa nti abasiraamu okukomawo okuva ebunyolo basanga ebifo byonna ebyobufuzi byaliibwa dda abakulisitaayo era nga tewakyali kafo konna kayinza kuweebwa yadde katikkiro waabwe kyambadde wano n'ensonga endala ezaaleeta obutali mumativu mu mutima gyabwe olwo ne batandika okukiikira gavumenti ensingo nti tewali bwenkanya mu mpisa gye bayisibwamu ensonga basooka kuzituusa ku mukama waabwe mbogo naye nga yali tayagala kuddamu kusika mugwa nate mangu ago n'abasajja bano oluvannyuma batuukira Lugadi ne Salimude abaalabika nga ng'abaategeera ensonga zaabwe naye Lugadi bwe yaddayo ewaabwe 1992 eyamuddira mu bigere teyafaayo ku nsonga ezaali zibaluma era ne babaamu ekibiina ky'abasiraamu abaabeeranga enakeete abasalawo okulaba ng'embeera yaabwe etunulwamu bano balowooza nti mbogo yali tafaayo bwe batyo ne beekwata Salimude abayambe eyawukana ku mugendo embeera y'abasiraamu okwekwata abasirikale abanubbi yeeraliikiriza abafuzi Salimude yatuuka n'okuwandiikira Kabaka Mwanga ng'awaabira abasiraamu okujeemera Kabaka tebaakoma awo naye baagaana n'okukola omulimu gwonna ogwa Kabaka nga bagamba nti baali tebeetegese kukolera Kabaka atali musiraamu ate ng'abamu ku basiraamu abaasigala ebinyoma baagaana okudda mu nsi yaabwe eyali efugibwa abatali basiraamu nga balaba nti kyali kya bujoozi ekibinja ekyali kiseesa mu nsonga zino kyali kikulembeddwa Juma Nyenje ndoza erinnya eryo mwali muliwuliddeko Magandaazi ne Jere Kamya Juma Nyenje yali amanyi Oluwarabu era ne Kulaani ng'agimanyi bulungi era teyawagira nkola ya mbogo ey'okukwata ensonga empola nga yalaba munene Nyenje yalaba nga mbogo yali tamanyi nnyo busiraamu nga ye bwe yali abumanyi oluvannyuma bano bonna baalaba Salimude nga mbogo taliiko nga Salimu taliiko mbogo nga taliiko baateekateeka okulaba Mwanga nga balina abasirikale abasudaani abanubbi Salimude naye yamatira n'ensonga z'ekibinja kino Salimude yalina omusiraamu eyamubuuliranga ensonga z'abasiraamu nga bwe kyali kisuubirwa wabula ye Kawuuzi eyasigala ebunyoro era nga yali akyalumba Buganda abazungu tebaali tutte ensonga z'abasiraamu bano ng'enkulu wabula kasita beegattako abasirikale ba Sudaani abazungu ne batya era baasalawo okukwata ensonga zino nga tezinnaba kukaawa kati jjukira n'oli ow'ebinyolo naye alumba kati bagamba nti kiri bwe kyegatta ku kino embeera eyo
Mbaga nukudo kubela government ingafi. Aha, boba lumba. Bacha lumba. Kakati, asina bane ino mchivuga. Baka andiso kwe changa. Baka andiso kwe changa. Mbogari mukatu. Ye mbogari wa. Kati mbogari amatu. Wana hivitu mbikuate mpola. Mbaga njoli mbikula nengamba kwete aye no. Olivele velye. Salunde. Yaya wandi sebalua. Wasa jeld poto. Nga mugama. Nga amugamba. Okuongera okuwa basilamu taka. Ekibinja kino kyagaana okukola emirimu mu lubiri era ne bwe yakiyitanga nga tekirinnyayo. Kino kyalaga nti abasiraamu baali b'eddiini. Abasiraamu baali tebaagala kulwana. Abasiraamu abaali bataagala kulwana baali yambyeko ku mbeera eno eyali eyonoonese naye obuzibu bwali bweyongedde obungi nga kizibu okutangira abaali basazeewo okulwana. Kubanga abasiraamu bano bakimanya nti abazungu baali bazze butaddayo era engeri yokka ey'abasiraamu okufuna kukalembereza kwali kukkiriza nti baali bawanguddwa mu kiseera ekyo era ne bakolera wamu n'abakristaayo. Akantu ako kakulu, bano abaali bo basazeewo okulwana baalaba nga kisoboka. Ne bannaba abaali basazeewo obutalwana baalaba nga tekisoboka, bo bali abaali bazze baali tebajja kuwangulwa. Kati nga balaba nti abasiraamu okufuna akalembereza baalina kukwata bintu mpola bagende nga bafuna kimu kimu. Sheikh Abdallah Sheikhman agamba nti ekibinja ky'abasiraamu ekyali tekyagala kulwana baagezaako nnyo okukola kyonna okukola byonna ebyabalagirwanga. Baazimba omufuwe beto nga bakulembeddwa mu Taibu Magatto nga bo bagatte nti bikwate mpola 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 tujja kutuuka gye tulaga nga bali bagatte oba zivuga zivuge. Taibu Magatto, Sakibu Lutaaya ne Sirimaani Mberenge abo baali mu kibiina ekigonvu. Taibu Magatto yali mukwano gwa Sapolo Kaggwa ng'agenda n'addayo ko ku mawulire amatontono n'agabuulira banne. Ate ng'abalala ku bano baali baakolako ne mu gavumenti ya Kalema eri eyasooka gye twalaba. Sekyeru yali Mugema, Sakibu yali Kibaale, ebyo byonna nno bikiibwa. Ate Nkata mwannyina eyali maama wa Mbogo Kobina yali kanga awo. Abasiraamu abaali ku ludda olw'eddiini baakola ensobi ey'okubuulira abalabe byonna bye baali bitegekeddwa. Apolo Kaggwa yamanya byonna ebyali bigenda mu maaso era n'abitegeeza abazungu okugeza nga Juni nga 5 Juni 18 kyenda mu Taibu Magatto ne banne bagamba Apolo Kaggwa nti baali bategese olutalo. Mbogo olw'okubeera omukulembeze w'abasiraamu yakita ekibinja ky'abasiraamu bennateeke n'abagamba obutalwana wabula baagaana okumuwuliriza. Wabula Lutaaya eyali aweereddwa omulimu gw'okukuŋŋaanya emmundu yeyongera okunyiiza abakristaayo n'abazungu bwe yategeeza Semeyika Kungulu byonna bye yali akoze. Tuli bamaanyi mujje tujja kubakwata. Musalwanga muganda wa Lutaaya naye yakola ki ekimu kale olutalo lwali lwakutandika. Nga 18 June 1893 omubaka wa gavumenti ya Bungereza mu Buganda MacDonald yafuna ekiwandiiko okuva ewa Salim Bey nga kigamba nti singa Kabaka wa Buganda oba abakristaayo baggulawo olutalo ku basiraamu bali baluguliddewo ku ye nti era mu ngeri eyo agenda kulwanira ku luuyi lw'abasiraamu kubanga ye yabasaba bakomewo e Buganda nga bava e Bunyoro. Anti wulire okutabulatabula. Omuzungu agandi mwebijja ku basiraamu ndi nabo ndi nabayita.
makino MacDonald ebbaluwa eno yagitwala nga nkulu nnyo nga yalina okugikolako amangu ddala ng'emberenge tennaba kukaawa. Amangu ago yakwata Mbogo n'amuteeka mu kigo e Kampala, anti olwo Mbogo awambibwa. Newankubadde yamanya nti Mbogo tiyali ku ludda lulwana, olwamala ekyo nakkirire nakyete okukwata abaali bategeka obulumbaganyi. Bwe yamala ekyo yajja emmundu ku basirikale abanabbi bonna, ebintu byonooneka. Abataakwatibwa luno baagezaako okugenda n'enteekateeka yaabwe maaso bwe baalumba ekigo e Lubaga. Eyo baavaayo ncyagi anti Semeika Kungulu yabakuba nnyo, olwo olutalo ne luyinda erungujja, awafiira abantu abaweera ddala Abasiraamu. Nga Kampala amaze okukkakkana, MacDonald yakkirira entebe eriko ya pooti naye nga tekinnaba kubaayo okwambalagana ne Salim Bey, era yamusanga ali mu mbeera ya bujeemu ddala era ng'ategeka okuwamba Kampala. Wabula MacDonald teyasanga buzibu bwonna kuwamba jje lyabanubbi eryali entebe, aho okujeema nekulinnyibwa ku nfeete. Mbogo ng'ali mu kigo yasaba Abasiraamu ebyokulwana babireke, naye musajja tukati bamuwambe, naye ate eyo gyalagira nti banaye temulwana naye. Obubaka bwasanga abakulira Abasiraamu abasinga obungi baali battiddwa dda. Wabula omu ku baasangwayo Twayibu Magatto ne Mabizzi Tomusange bayamba nnyo okukkakkanya embeera eno. Abasiraamu be nateeti nga baava dda, ntuyakuulya bukoto nateeti bukoto nateeti nga mmanyi bya Jjuma na Zzukuti bonti biri politiko bukoto nateeti muwulira nnyo mu bigambo by'abamuzi naye nga babijja mu Jjuma na Zzukuti. Kitegeeza abantu b'e Bukoto abo tebaali bangu, baali bannaddiini abamanyi okusoma, be bannannyini hadithi. Kasujja we Nateete, kitegeeza Nateete eyina history w'Obusiraamu w'amaanyi wano. Be bano abasoma bagira abalimu akaloboozi kalinyisa imaani nkamanyi. Ebisago n'ebibala by'Obusiraamu mu Uganda, kitabo kino kyawandiikibwa mukadde waffe Hamidu Mbazira, n'ateekako mu kakomera mukyambadde muli Mwengo. Essimu ze ziri 0 7 7 2 6 13 10 7. Ekitabo kino oyinza okugendako ku Eke Islamic Book Center ku Mukwano Arcade okuliraana ne Sentinel Banka, oyinza okukisangawo Allah waaba ayagadde. Oba ne matundira amalala kale nga tugenda mu maaso tulaba mukadde waffe Mbogo wazzeewo ebibinja by'abantu nga 200 or 300, nga ab'e Nateete bali ne Twayibu Magatto n'abalala nga bo bagamba obazivugazivuge, ate nga mukadde waffe Mbogo agamba nti ebintu twali bukutte mpola mpola, nga n'entebe nayo wali abaali bagambye nti obazivugazivuge. Naye bwe weetegereza ensonga ezo zonna mukadde waffe
okukwata ebintu empola kyekyasinga okubaamu amakulu kubanga olutalo lwagenda okuggwa nga baganda baffe bangi bafudde kati awo twali tetufunamu olunguja nga 15 June 1893 abasiraamu baatandika okukuba engoma ya ggwanga mu gye okusobola okukuŋŋaanya abalwanyi era ng'olutalo lwali lutegekeddwa mu ngeri eno wammanga baali bakusooka kuwamba lubiri lwa Kabaka Mwanga n'oluvannyuma balumbe ekigo ky'Abakatuliki e Lubaga mu ngeri y'emu amagye g'Abasudaani gaali gakuwamba ekigo ky'e Kampala ku kasozi Kampala mu kadde Lugadi we yazimba kati nga we wali omuzikiti omukulu ogwa Kadafi Saali Mube eyali ku Port Alliance Entebbe yali wakuwamba wano oluvannyuma yeegatte ku banne singa bino biba biwedde bulungi Mbogo ateekebwe ku Nnamulondo nga Kabaka wa Buganda nga ne Saali Mube ye muduumizi w'amagye ow'oku ntikko era ng'omulabirizi naye bino byonna byayonooneka oluvannyuma lw'ebbaluwa Saali Mube gye yawandiikira Meeja Mac Donald eyali erabula nti singa wabaawo okulumba abasiraamu bajja kuba balumbye ye yennyini oba okulumba kuvudde mu bakristaayo oba Kabaka kati oli kyali kimuwa okwetegeka yasomola ekyama Mac Donald Meeja omuduumizi w'amagye g'abazungu nga 17 June 1893 yalumba nga bwe tulabye waggulu era Mbogo n'akwatibwa n'asibwa era Juma Nyenje bwatyo magandaazi yeekweka wabula n'asindika abantu babiri okumweyimirira Meeja Mac Donald n'abasiba bano baali Sale Kamya ne Abubakari Kamya abasiraamu oluvannyuma lw'okuwangulwa baatandika okusaasaana mu bitundu ebitali bimu ebweru wa Buganda ne bagenda basenge eyo era nga n'okutuusa kati bazzukulu baabwe tebakyusanga kudda baafunirayo ddala obudamu ate naye eyo yali ggoolo eyo naye yali ggoolo Meeja ono gwe tulabye Mac Donald ng'ayambibwako emmundu ezisobya mu 7 ne Ssebwato Omupolesitant baawamba Saali Mube era baasanga awanise bendera ye y'Emisiri Egypt ng'akabonero akalaga nti yali ajeemi ate nga takyali wansi wa kampuni ya Imperial British East African Company kampuni eyajja nga egamba nti yali nsuubuzi so nga yali ezze kulwanyisa busiraamu oluvannyuma nga yali ezze kulwanyisa busiraamu kampuni ye bulijjo badde bagitusomesa mu masomero naye nga omulamwa gwayo yajja kuwamba nakulwanyisa busiraamu newankubadde nga ali yali eyali mutasoboka wa Kalema yagaana okuwanika naye abasiraamu ku luno baawangulwa naye ye ali newakubadde baawangula ye yasigala tawanise yali mutasoboka oba mutasoboka wa Kalema jjukira Kalema ali yali awagirwa Semakula Ndalizi eyagamba nti olutalo olulina kugenda mu maaso wabula Twaibo Mugatto n'agaana ekirowoozo kino ng'agamba nti okwongera okulwana abasiraamu bajja kuggwaawo mu Buganda era yakkiriza okuteeka wansi emmundu awatali kakwakkulizo konna agende n'abantu be e Busujju
era yegattibwako Mabizzi n'abalala abaali bakooye okulwana. Mabizzi ye jjajja wa Sheikh Muhammad Bira. Ojja kummanya maaso eyo. Araagaana okwanika baasalawo bave mu Buganda nga bayita eka Mwenge mu Ttoolo ewa bya kweyamba omwami omutoolo naye eyabagamba okwanika era ne bagaana. Eimani. Amagye gabasitaani ku Fort Winton tegaabayamba naye Meja Owen eyali aduumira mu bugwanjuba bwa Uganda yayagala okubataasa era abasaze ekawanga abawe n'ettaka wabula MacNold eyali ayagala bafulume Uganda. Tanzania. Obuzibu ku mugga Mpanga. Onaguulira. Abazungu okujja kwabwe mu Uganda bajja ku lutalo newankubadde baasooka kulaga nti bazze kusuubula ng'Abawarabu bwe baali. Ekyo si kye kyali kibaleese. Baali bazze kulwanira ddala. Ensonga emu ku zaawanguza Abasiraamu kubeera nti Abarabu Abawarabu eddaala ly'obusuubuzi tebaali sukka so ng'ate Abazungu bajja beetegekedde ddala. Kino kirabikira mu bantu be baaweerezanga kuno nga Captain Lugadi, Meja MacDonald, Meja Owen n'abalala bonna baali basirikale bakulu era nga balwanyi ddala. Ensonga eyayamba ennyo Abakulisitaayo okulwanyisa Abasiraamu n'okwezza ebintu byonna nga mw'otadde n'obwakabaka n'obwami obulala ettaka n'ebyobugagga ebirala. Bo baasindika basirikale kulwana ate bano bo bajja kutunda. Meja Owen ne Semei Kakungu baali basabye Abasiraamu okuwanika sajja wakomyewo nga tewali kakwakkulizo konna kateereddwawo era bagende ekawanga bakuŋŋaanire eyo naye kyambadde jjajja w'omuwandiisi naye kyambadde yagaana ng'agamba nti kuno kunyigiriza kwennyini. Yalina ekigendererwa kya kweyunga ku Bawarabu abaali e Congo era nga bakasala omugga Mpanga oguli Ttoolo ne bakazi baabwe wamu n'abaana amagye ga Semei Kakungulu gaabazingako era ne gabatemaatema obufiisisi kuliro obulumi. Omu ku bazira b'Obusiraamu Semakula Ndayizi yalwana okutuusa lwe yattibwa. Kyambadde n'Abasiraamu abalala yasuubira nti MacDonald eyajja okuteesa nabo mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa wabula yagaana era baasisinkanako mu ssaza ly'eggomba naye n'agamba bawanike nga tewali kakwakkulizo konna kateereddwawo. Kino kyambadde yakigaanira ddala okuwanika era yasalawo okugenda ettaŋŋanyika n'omwami Mpangali Bira n'Enkonge era be baasenga ekyaya nga bamalirivu obutadda mu Buganda. Man kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli basengusina ddini ya Allah basasiri ya Rabbi. Wana Abasiraamu abawerako bagoberera era baasenga ekakuuto ne Kateera bamutanganyika. Oluvannyuma kyambadde yalya obwani ekakuuto wabula Abasiraamu abalala tebaafuna mirembe okugeza Bukudadi eyagenda e Congo era n'asenga mu basezi bamunyeyuma era kigambibwa nti baamulya mu mwaka gwa 1898 ne banne be yali nabo.
bafuna nyama kawuzi kawuzi yaduka na agenda na abantu be ekochi na yoluvanyuma yeyongerayo na senga ebukanga mu ankole mulugati wali wa kasozi era ekiwayo kino ekyakulemberwa kawuzi mwe muli ne jjajja w'omuwandiisi w'ekitabo kino eyayitibwanga Umaru nsaamu mpya omujungute eyali azaala jjajjaawe Juma Batende era yafiirayo n'aziikibwa eyo kitegeeza omwana wa balwanyi muwandiisi Professor Abdu Kasozi siyo naye atugamba mu kitabo kye The Life of Prince Badru Kakungulu Wasajja nti jjajjaawe Yunus Sebatta yali omu ku baagenda e Kawuzi ebukanga n'afiirayo Kawuzi yafuna obwami bwe baamuwa okukulira essaza ly'ebukanga okutuusa bwe baamutemula yatemulwa Kanyabuzaana Omunyankole eyali omwami w'essaza eryo olubereberye mu bamu ku bantu bakawuzi mwe mwali Abdullah Fendi eyamuddira mu bigere oluvannyuma lw'okutemulwa abasiraamu abamu basalawo okukomawo e Buganda nga bayita mu bakulu b'ebika byabwe abakristaayo wabula n'abaali basibiddwa baabonaabona nnyo Sambe yasalirwa omusango ogw'okusekeeteera gavumenti wabula yafiira okuliraana olubalama lw'ennyanja Naivasha nga 28 August 1893 bwe yali agenda Zanzibar omulangira Nuhu Mbogo eyali omusibe era nga gwe baali baagala okulya obwakabaka yasaba okuwaŋŋangusibwa atwalibwe empwanyi mu Zanzibar ng'ali n'omulangira Ramadan omwana wa Ssekabaka Kalema kinywe kyatuukirizibwa mu 1893 Mbogo n'abasiraamu abaali bakunuukiriza ekikumi bwe baawaŋŋangusibwa ne batwalibwa empwanyi mu Zanzibar yabeerayo okuva mu 1893 paka 1895 Juma Nyenje yatwalibwa kikunyu naye yababulako nga batuuse ekavirondo naye n'agenda Zanzibar wabula yakomawo ko e Buganda oluvannyuma n'abula era teyadda yasembayo okulabibwa mu 1901 e Zanzibar Allah musaasire ekyasa kyaffe Mbogo yeyongera okusoma obusiraamu olabye ebibala bwe bizza agenze Zanzibar kati ate naye yeyongedde kusoma Mbogo yeyongera okusoma obusiraamu ng'atuuse e Zanzibar era Sultaani yamwanirizibwa mu bitiibwa byennyini era n'aweebwa amaanyi mangi yaweebwa buli kintu ekyetaagisa era ng'ayitibwa Sultaani wa Buganda oba Kabaka wa Buganda bino byonna byakolebwa abazungu olw'okutya nti mudda abasirikale abanubbi balirwana ne bamuteeka ku bwakabaka ne basalawo bamuwaŋŋanguse abasirikale abanubbi baalina enkolagana nnungi n'Embogo kino kyatiisa abazungu n'abakristaayo kale yatwalibwa okutuusa embeera lwe yadda mu nteeko wabula kino kyamusabibwa busabibwa era Mbogo yasalawo atwalibwa e Zanzibar kiwanuuzibwa nti olunyiriri olwali lufuga Zanzibar engeri gye lwalimu omusaayi gw'e Buganda nga guyita mu muzaana gw'olyokka nga bwe kyalabiddwako emabega waaliwo enkolagana wakati w'endyo ebbiri Mbogo ebbanga lye yamala e Zanzibar yayisibwa bulungi era n'aweebwa n'olubiri yaweebwa ensako wamu n'embalaasi asobole okutambulanga mu Zanzibar era bwe yatuusa okudda ensolo ye yakomawo nayo baamuwerekerako n'omusajja ow'okugirabirira eyayitibwanga Faraje era eyawangaala okutuuka mu myaka
mnyaka jaru kumuruwe nasa avujuli avara muwano ila ya pangari mikono jomu langira haji badru kakunguru sika tuamulaba kuhu ya vijia vivi vivi evyo nga vili vicho Father Diva mchitabo che edini mubuganda volume 2 kulupapla uluwechikumuenda mweta na gamanti okutuwa lambogwe Zanzibar chari chietegeke wakati wa Sir Gerard Portal ne Major MacDonald Portal bwe yali agenda ya mulami la mune Major nchi abasiamu bwe baddangamu okuleta emitawana olondangamu abakulu noba muwereze Zanzibar jiyali asindikidwa abakolire cheyo era chino bwe kyalabika MacDonald yayanguwa okubasindika Zanzibar abasiramu abaalemera ekijungute baatandika okuyimba bannaabwe mu luyimba luno Katambala yali asaala kakati takyasaala asigadde kubaaga mbwa wamunokolera abasomi katukaddemu Katambala yali asaala kakati takyasaala asigadde kubaaga mbwa wamunokolera abasomi mukulu alinga avudde mu busiraamu nawo busiraamu abaaga embwa ane swala girese mu baatwalibwa n'embogo e Zanzibar nga 10 July 1893 mwalimu nga bwe twalabye omulangira Almanzani Ndawula omwana wa Ssekabaka Kalema Juma Baganda Nswa ono yafiira mu kkubo nga bagenda e Zanzibar Masudi Kasasa Katikkiro wa Mbogo Ibrahimu Mutasa Swale Tegawoma Nuhu Birikwijja mutabani wa Sansa nga bateekateeka okubatwala e Zanzibar gavana yasooka kujja mundu zonna ku basirikale abanubbi bwe baali banaatera okugenda Mbogo yatuma Katikkiro we Kasasa agenda ategeeze Mwanga nga bw'agenda okuwaŋŋangusibwa wabula Mwanga enteekateeka eno yagirimu kubanga yamugamba nti abalangira Ttimba buli afuluma amira munne n'olwekyo okugenda kwenkumanyi Mbogo bwe yatusibwako ebigambo ebyo naye n'ayogera nti kale kabantwale naye tebantutte nga musibe naye eyo gye bantwala naye baali bamutwalayo nga teyeesimidde bw'abanga Mwanga yava muntu bwe zange ebigambo bino bwe yamala okubyogera ekiseera kyatuuka ne bagenda wabula ebigambo bye byatuukira Mwanga bwe yawaŋŋangusibwa n'atwalibwa ku kizinga era eyo gye yaggira omukono mu ngabo Mbogo kusitula yasiibulwa abakungu abeeru abaweera ddala Lugadi wamu n'abafuzi bangi kuno kino ne kiraga nti teyali musibe wabula yaggibwawo olw'okuzza embeera yali etandise okwonooneka mu nteeko tujja kulaba enkya inshallah batambulanga batya abo abagenzi batetanganyika abantu bali mu bulumi obungi ebimira emiga ensolo ensiri tewali butimba bwansi ebyokulya emmere sajjaabasaakirbambi naye tulizekyenfunyemu nti buli kyonna ekyajjangamu kirabika nti kijinja ddeneri z'okkuba obusiraamu ate lyabanga ng'erigudde mu mazzi ne gamansuka awo ne tufuna ate ebibala ebibala omanye amazzi agakulukuta tegawunya obusiraamu singa tebwali muntalo bwali badde Kampala wokka naye kakati bugenzi ebunyolo bagenzi ettoolo bakadde baffe abamu bagudde mu baseze Kongo baabasezi baala banyama nabenyama bwetevuunya bakadde baffe baagenda ku musito Allahumma ghafirlahu warhamhu Mbogo atwalibwa e Zanzibar kyabaddemu emirundi ebiri nga yakyesiimidde
atenga neba kamabe na baba uliranga chibagala kwa gamba boganti vamo wanangusa chidja so atenga bobo chilabi alinganga na ye alayaga wanangusibwa ya wana wabaraka mganti buli ajagala dimu muwele zeno tumujemu itumba mbogo na abasilamu Zanzibar abasilamu abasobola okutuuka Zanzibar bayanirizibwa mu kitiibwa era ne baweebwa n'ekitundu aw'okubudama batandika okwenyigira mu mirimu egy'enjawulo ng'okulima okusuubula n'okukola egy'opakasi mu ngeri ezitaali zimu Sultan yabaagala nnyo era nekisobozesa okusimba amaka nekibakisobozesa okusimba amakanda bawasa era nebazaalirayo abaana wabula n'okufa bangi baafiirayo olw'ekizibu bye baasanga ng'embeera y'obudde abandi gye baali batamanyi bulungi baafiira mu kkubo nga bagenda nga bakooye kubanga mbogo we yali agenda abantu be baali basoba mu kikumi ate mukudda baali nkaaga yokka kino kiraga nti abamu baafa newankubadde waaliwo abaasigalayo ne babudamira ddala eyo era bannaabwe abaagenda baasigala n'ebi mu bitundu baasigala mu bitundu ebirala abasiraamu b'e Zanzibar baayunga nnyo Oluganda n'embogo ekyamusobozesa ne basajja be okutebenkera nga tewali abakuba ku mukono baabawa emirimu ne babatonera ebintu bingi okusobola okubeerabiza obuyinike bwe baalimu okw'okuyigganizibwa newankubadde nga mbogo n'abasiraamu be baafuna emirembe e Zanzibar naye ekiseera kyatuuka ne baagala okudda ku butaka e Buganda anti awalungi tewaba wamye Mbogo akomawo mu Buganda oluvannyuma lw'emyaka ebiri mbogo ng'ali e Zanzibar yafuna ekirooto nga kimutegeeza nti mu bbanga ttono yali ajja kudda e Buganda bwe yalootoola musajja we Kisasa naye n'amugamba nti ennaku nga bbiri emabega naye yali afunye ekirooto ekifaanana ng'ekyo ekya mukama we naye yali takitutte ng'ekikulu waayitawo olunaku lumu amawulire nga gabatuukako ag'okudda ku butaka nga n'emmeeri ey'okubatwala yali egenda kusitula mu nnaku nga ssatu ate nga erikomawo bbanga lya mwezi mulamba mbogo yateekateeka mbagirawo asobole okukwata emmeeri ekirooto kino mbogo yakinyumizanga abantu be ebbanga ddene ng'amaze okukomawo e Buganda buli yabanyumizanga olugendo lw'e Zanzibar mbogo ne basajja be nga batuuse baatandika okusiiba olw'okwebaza Allah okubasobozesa okudda ewaabwe basajja ba mbogo bagamba nti ebintu byabwe bingi baabireka e Zanzibar kubanga tebasobola kubireeta ekimu ku bijjukizo by'e Zanzibar mbogo yabajjisaayo oluggi olwa wankaaki olwatonebwa obulungi ennyo oluggi olwo lwawangibwa mu nnyumba ya mbogo ekibuli ekyaliwo nakati emaze ebbanga erisukka myaka ekikumi wabula oluggi olwo lwakyusibwa ne wateekebwawo olw'endabwirwamu era ne luterekebwa olijja nayo balikulaga mbogo yakomawo mu Buganda nga 26 June 1895 olugendo lwali luwanvu ddala kubanga okuva e Mombasa okutuuka mu Kampala baatambula mayiro 8 n'ebintu byabwe omwami W.G. Ansorye omuzungu eyakomyawo mbogo okuva e Zanzibar atunyumiza mu kitabo kye Under the African Sun obuzibu bwe yaliko okukomyawo abantu abaali basukka enkaaga
omwali abakyala n'abaana n'abayambi nga baali bazibu okutambuza olugendo olwo lwonna kubanga batambulanga ku Katonda batuula nga bakoye kutambula kutambula bigiri waliwo baalinyako ku mmeeme ate ne batambuza ebigere kirabika mwaka kyogo 1895 ng'akomyewo yatuukira mu maka ge e Nakasero awo nno abasiraamu baasanyuka essanyu lyababuutikiramu wabula abamu abaagenda n'embogo e Zanzibar baalimirayo nga bagamba nti okubeera mu nsi efugwa obusiraamu kisinga okudda e Buganda gye balowooza nti tebajja okkirizibwa kusinza oba okusaala nga bwe kyetaagisa mu biseera ebyo yennyini abasirikale ba Sudan baajeema olw'empeera entono gye baali bafuna ate nga bagifuna kikeerezi abanubbi bano aboogerwako baali baleeteddwa muno olw'ensonga endala naye ate bye baasanga muno ne bibaleetera okuba nti nabo beegatta kubanga bo baalimu obusiraamu beegatta ku wano we baayagalira okwegatta ku baganda baabwe abasiraamu balyoke balwanyise abanyunyunsi n'olwekyo banaabanubbi mbawanga ekitiibwa baawandiikira mangu Mbogo ne bamusuubiza n'obwakabaka ng'olutalo lwakaggwa ate zaagala kudda kukuvuga bafunye amaanyi omulubbi alimabe kati yafugako wanaamini kati yakitiibwa kyogala tiwawekiririwa wabula Mbogo teyakkiriziganya nabo era n'ebbaluwa n'agitwala mangu ewa saabu kamisona e Kampala olw'okwewala emitawaana kino kyanyiza nnyo abasiraamu naddala abasirikale ba Sudan era abamu kwe kugamba nti Mbogo yali akafuwadde wabula mu kino Mbogo yali takafuwadde okujjako yeekengera abasirikale bano ng'osanga muyinza okubeeramu abakessi ba gavumenti okugattako n'okukoowa entalo kubanga yali afiiddwa abantu be bangi yakimanya nti singa olutalo olulala lubalukawo abasiraamu baaliwanguddwa kubanga baali bakendedde nnyo ate nga n'ebyokulwanyisa baalina bitono ddala yali amanyi ebyobufuzi wabula ebbaluwa y'abanobbi Mbogo bw'amala okugiwa Wilson eyali omukulu wa gavumenti ya Bungereza mu Buganda abazungu beekengera Mbogo era ne bamusibira mu maka ge basobole okwetegereza kino kyaleetera abasiraamu okuddamu okusaasaana nga batyakuddamu okukwatibwa n'okuddibwa n'okuttibwa baddamu nate ne bafuluma Buganda mu biseera ebyaddirira mu 1899 abangereza baatandika okwesiga Mbogo era yali omu ku bassaako omukono ku ndagaano y'olwenda omu ku baateekako endagaano eno eyafeerya abasiraamu n'okutuusa olwaleero abasiraamu bapookya olw'obulyazaamaanyi obwakolebwa ng'ebintu byonna ebyobugagga ebifo ebyagaanibwa abakristaayo n'abakatoliki nga abasiraamu bafuna ebintu byonna byagabanibwa abakristaayo n'abakatoliki nga abasiraamu bafuna busammambiro wabula olw'okubanga kino kyali kigenderere okuva emabega abasiraamu tebaakyewuunya kubanga mu gavumenti ya Bungereza mwalimu kyekubiira mungi abapolisitaate be basinga okufuna omugabo omunene n'okuddako abakatoliki awo abasiraamu ne bakwebera oba obutafunira ddala embeera Mbogo gye yasangamu abasiraamu okuwaŋŋangusibwa kw'abasiraamu kwayamba aba gavumenti okutulugunya abasiraamu n'okubanafuya amasaza agaabaweebwa nga bava e Bunyoro 3 Gomba Busujju ne Butambala baasanga Gomba Busujju gabaggiddwako ne basigaza Butambala yekka nga gye ssajja
erisemba yo obutono n'obukapa mu masaza ga Buganda. Abasiraamu bangi babunye emiwabo baviire abasibira mu bbwa nga bwe twalabye abadduke ankole bakulemberwa mwami Kawuuzi era ne beesanga e Bukanga. Abaddukira Busoga bakulembera Ali Lwanga ne beesanga e Bulamogi. Ate Saalimu bwangu amakanda yagasimba Kasolo mu Iganga ne Adam Kaketo, Adam Kironde ne Katemera baddukira Busiki. Ate Yusuf Kitungu ye yasibira Bugweri. Hasana Kamihanda ye yakwata lyettoro nasenga ebukware okumpi nekabalole mubagenda ettoro mwalimu Abdallah Gatungo ne Amiri Mbuga. Abantu abadduka baali bangi nnyo naye waliwo abataddayo kuwulibwa. Kirowoozebwa nti osanga baafiira mu makubo oba baaliibwa ensolo enkambwe. Omwalimu Musa Wamala eyazaala Sheikh Abdurrahman Mivule ye yaddukira Busia Bukedi era gye yafiira n'aziikibwa ku muzikiti. Bwatyo Bogo yasanga ekibiina ky'Abasiraamu kisasise era ng'omulimu omukulu gwe yatandikirako kwe kuba wumbawumba ng'ali mu maka ge Nakasero. Katikkiro we Abdurrahman Sebunza bwawooyawooya abantu beerabire entalo n'ebizibu ebirala basobole okutuula entende. Bannange okulwana si kirungi. Abasiraamu baatandika okuzimba emizikiti okuzzaawo akabonero k'obusiraamu ak'obwebange. Bogo yatandika okutuukirira Abangereza n'Abakristaayo ng'abasaba bawe Abasiraamu emirimu n'okubakuza era yasaba gavumenti ettaka nabo basobole okukola emirimu egikulaakulanya Obusiraamu. Yalwanirira Abasiraamu okwambalanga enkoofiira buli wantu ng'agamba nti enkoofiira kyambalo kya ddiini. Yasaba Abasiraamu bakkirizibwe okusalanga ennyama mu butale ne mu lubiri. Ku by'okuyingiriza Mbogo yabitandikako naye tebyali byangu kubanga waaliwo entegeka omusajja omuyingi omu okutandika okusomesa Abasiraamu emisomo gy'ekizungu. Ebyo gavumenti y'Abangereza yabiremesa olw'okwagala Abasiraamu okusigala emabega. Wabula Abasiraamu abateetaba mu kwediima era ne bakolera wamu n'Abazungu n'Abakristaayo baafunamu kubanga abamu ku bo baaweebwa ebifo. Bano baali bakulembeddwa Twayibu Mugatto eyaweebwa Obwakatambala ow'essaza ly'e Butambala, Sirimaani Mberenge eyaweebwa eggombolola e Buluuli. Wabula n'abamu ku bo baaweebwa ebimu eby'okusaasaanya enfuga ya Bungereza mu bantu abalala ebweru wa Buganda naddala Uganda bwe yali egaziwa mu bugwanjuba ne mmambuka. Semeyi Kakungulu eyalwanyisa ennyo Abasiraamu yeekanga abawadde emirimu kubanga Abasiraamu bano baali bamanyi olulimi Oluswayiri era baali balina enkolagana n'amawanga amalala ebweru wa Buganda. Kale byeyambisibwanga okuvunula okugeza Abdallah Afende omu kubaakulembera akeediimu mu 1893 yaweebwa essaza ly'e Bukanga mu Ankole, Ali Lwanga essaza ly'e Busoga, Saalimu Bwangu omwana wa Katikkiro Kayiira eyafuuka omuvunuzi mu buvanjuba era n'aweebwa essaza ly'e Sabiya. Naye oluvannyuma yeetaba mu keediimu k'Abanubbi n'agobwa. Sale Muganda omwana wa Tebakozza yafuuka omuvunuzi era n'aweebwa obwamwe Busoga.
Abdulaziz Bulwadda eyaweebwa essaza mu Ankole ate Bumbakari Kamya n'abalala baweebwa obwami ebuvanjuba Eastern Province. Mu biseera bino Abasiraamu batandika okubaako kye beekolera newankubadde nga basanga Abakristaayo n'Abakatuliki kye bamaze okusimba amakanda. Ekyokutandikira wano tekyali kikeerezi kubanga Abasiraamu baalina obumalirivu bungi okukola n'okusitula eddiini yaabwe eddemu okufuna ettutumu wabula Abazungu ne banywanyi baabwe olutalo olw'olwatu baali balulinnyeeko ne basalawo okutandika olutalo olw'ekyama mu ttaka ebyobufuzi ebyenjigiriza olukyayinda na kati singa obadde otunudde gwaliwo nga bwe tugenda okukiraba mu maaso eyo akakulembera kati ebyenjigiriza by'ekisiraamu siba siraamu newankubadde nga kiri kityo naye Mbogo ne basajja be basigala bamalirivu okukola n'okukuza obusiraamu basobole okutuuka ku mirembe egya ddala. Tujja kutandikirawo enkya inshaallah. Kyendabye mulimu aya egamba nabbi sallallahu alaihi wasallama لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام ان شاء الله امنين نبي روتا اكيروتو نادم الصحابة نروسين تزيي وفوي وولي بمزيي واروسين لزيي وفوي اقوميو ايه اكيروتو تاكولاي امين تبنو مو غلابا بيابدفو على نيجاري مبسلام ليجي واسو كيرانا entandikwa y'obusiraamu erabika eri emu ku tusenguka kulwana kutegeeragana kukkaanya kumenya ndagaano ziddemu tutereere kati abasiraamu kyendabyemu nti advantage gye baafuna mu ntalo kuyiga ennimi yabaweeza ebifo abaganda abataamanya ennimi z'ebweru uganda bwe yagajwa abazungu beesanga nga beetaaga abatafuta abamanyi oluganda n'ennimi ki kati oluswahili lwali mbuddo abanubbi bainteracted n'abaki abagezekeza etanganyika abagezekewa bakomyewo kakati tufuna ebifo mu bajjajjaffe bamagato baali bamerenge nga bafuna ebifo lwa lulimi bagende bano abamanyi oluswahili babawadde obwami eri basobole okubakolera okubanyonyola abantu b'ebitundu abazungu babakozese ku bye baagala nga babaleetera amawulire tegeeza twetwayita mukafunda kaki nga lulimi singa telwaliwo obwetaavu tebwaliwo obuvuwa oba okitegeeze nti bamuzeeyi baffe okunyigirizibwa kulabika nga kuzaale olimu lwakati enaku zo tuwulira nti bwe baawadde kalikulamu y'ebyokusomesa eby'ekisiraamu ate siba ki siba siraamu olidde ddala mu butuufu bwemuba mutema atema bwemuba mutema atema ensolo eyo omwaka akabuuzo timukeebuuza nti ate eby'ekikatuliki tubiwadde abudalla ne lamanzaane sabasiraamu eni wabulayo bamagati abagamba abemulugunya ku kintu ekyo tubyaza amaanyi bayinza okulona omusiraamu agenda akulira ebyerubaga tekisoboka naye waffe bwe kitasoboka kikole kisoboka ekiyinza byava dda mukukaayana ekiyinza kya buganda kyava dda era tukikuume tukikuumira mu ngeri eyo n'olw'ebigambo okwogerako obwogezi nnapi nti ate ebyaba budalla ate tomu abikulira atya nakyo tetukisobola ennimi ziriko kasupaggulu naye Allah kisaasire agule akyose obulumi obuwulibwa obwolekedde eddiini y'obusiraamu Mbogo anyigirizibwa mu ngeri emu ne oba n'endala n'abantu abamunywereddeko avuddeyo ezanziba engeri gye yasangamu abasiraamu twagirabye abasiraamu basaasaanye babawadde ebifo oluswahili lwabwe kakati katugende mu maaso okwongera okulaba biki ebyagenda mu maaso omulangira Badru Kakungulu ategeeza ku kibinja ekyaddukira mu Ankole ekyali kikulemberwa Kawuuzi alowoozebwa okuba nti yali munyolo era nga yeegatta ku jje ly'abasiraamu nga bali ekijungute eryali liduumirwa Abdul Afende
nti bwe batuuka mu Ankole Kahaya, omufuzi waayo yabawa ettaka e Bukanga era Kabuuzi gyeyaliira essaza oluvannyuma n'atemulwa Kanyabuzaana eyali omufuzi eyasooka okulya essaza eryo. Ono yakwatibwa ennugu okuwa abasiraamu bakabuuza ettaka. Kanyabuzaana Kanyabuzaana yava ku lutebe n'agandi omugwira n'akikola ate nga musiraamu ng'amaze okutemulwa, Abdallah Fende kwe kumuddira mu bigere. Abasiraamu abalala abaddukira Enkole oba mu Ankole mwe mwali Rashid Mukasa, Kasim Sajjabbi, Abdallah Mwanika, Swali Kimpocha, Abdallah Semwano, Abdulaziz Mareku n'abalala. Mase oba Imam Kasuga gwawa kwa bajjajjaabe. Swali Kimpocha yatandikayo essomero erya somesaako ne taata w'omuwandiisi w'ekitabo kino. Era yali musomesa we n'okutuusa kati essomero eryo likyaliwo mu kitundu ekimanyiddwa nga Isingiro. Omwana oyo ewandiika wa mu kintu ali mu bakadde be. Ali Lwanga yaddukira bulamu ki? Busoga. Yasangayo Kasira eyali omufuzi waayo eyamufuula omufumbi we kubanga yali kafulu mu kufumba pirawo. Oluvannyuma yatwalibwa okubeera omuvunizi wa disitulikiti kamisona okutuusa lwe yaweebwa essaza mu Busoga. Olwo oluswayiri lubayamba Kasiira tulina picha waffe nga bamuyita Kasiira yamala n'ayingira amagye n'ozabe bakasiira abo. Abasiraamu abataddamu kulabwa yadde okuwuliikika nga kirowoozebwa okubanga battibwa okuliibwa ensolo oba okufiira mu bibira ebyalimu bye baayitangamu. Mwalimu bano abataddamu kuwulirwa Mukwenda Bukuda Bukunda Wamala eyali Ssekiboobo, Nkonge eyali Pookino w'essaza ly'e Buddu, Abdulkadir eyali Kitunzi, Amri Kaddu eyali Omuteesa n'abalala. Abo tebaddamu okuwulirwa, balabika baafiira eyo. Tuli basiŋŋaana ku yaomuluyamu bali kinyumiza baafiira. Olutalo lw'abanubbi newankubadde nga Mbogo yagaana okwetaba mu kulwanyisa Mwanga omulundi ogwo era n'ebbaluwa eyamuwandiikirwa n'agitwala mu Bazungu, kino tekyalobera banubbi era beeyongera kwediima era ne bayingira Busoga ne beegattibwako Munuulo ow'e Bugweri eyali jjajja wa Ali Kirunda Kive Jinja. Era yawandiikira Mbogo ebbaluwa ng'amusaba yeegatte ku banubbi naye Mbogo n'agaana. Jjajjaawe. Abasiraamu bagenda ekiziba, abaagenda ekiziba beegatta ku banubbi wabula abanubbi bano n'abasiraamu ababeegattako baawangulwa mu 1898 e Buddu nga bakulembedda Captain Craig Patrick. Abalala nabo baawangulwa mu mambuka g'omugga Kafo nga bakulembeddwa Lieutenant Fowler ne Corporal Body mu March 1898. Kyenda mu munaana oyo kuva ku 1992 paka 1998 ebintu byali bibi. Abaasigalawo baagenda mu Acholi newankubadde omukulembeze waabwe Dral Amin yattibwa mu December 1898 okuliraana Bonche ne Kafo we gisisinkanira emigga era nga baakulembula Lieutenant Price mu 1899 Mwanga ne Kabalega
baawambibwa oluvannyuma olw'okuweebwayo omwana w'ellango. Kino kye kyasembayo mu ntalo ezo era abasiraamu ne bawangulirwa ddala obutaddayo kulwana na gavumenti yadde abakristaayo. Baali bazungu nga be balwanyisa abasiraamu. Olutalo lujjiddemu ddala abeeru bennyini. Kaakati gundi ono okabaleeta ate bamuwambidde ki? Anti naye yali asimbye amakanda tebatwala ensi ye. Yalwanira byansi siddiini yakigaana. Kati eno waliyo mu Buganda abalwanira eddiini kati bonna babazingako lumu. Mbogo yatandika teyagwamu maanyi. Mbogo mulangira Mbogo bwe twogera ndowooza mutegera. Mbogo yatandika okuteekateeka abasiraamu okusobola okwekulaakulanya. Mbogo tasobola kwerabirwa mu byafaayo by'obusiraamu kubanga okuva lwe yasikira obuvunaanyizibwa ku mutabani we Kalema teyawummula nga bwe tugenda okweyongera okulaba mu maaso. Entandikwa y'enjawukana mu basiraamu mugiwulirize nnyo mmwe abavubuka. Gavumenti y'Abangereza bwe yamaliriza olutalo lw'okunafuya abasiraamu mu kubaseera ettaka amasaza n'ebifo nga yeegasse wamu ne banywanyi baayo abakristaayo baggulawo olutalo olwakwawulayawula mu basiraamu nga baagala abasiraamu babeere n'ebiwayi ebiwerako nga tebikkaanya nga kati olwaleero bwe guli nga kati bw'olaba olwayi bwe kiri kigenderere. Kino bakitandika nga beeyambisa abamu ku basiraamu ng'era kati bwe guli abaali abatutumufu era nga baweereddwa n'obwami baatandika kukusekeeterera omulangira Nuhu Mbogo basobole okukendeeza obukulembeze bwe ku muzukulu we. Abamu ku basiraamu baatandika okunyeenya obukulembeze bwa Mbogo nga bagamba nti yali talina kyakoledde busiraamu. Bw'atyo nga bakulembera Twajibu Magatto Katambala nga bayambibwako Apollo Kaggwa Katikkiro wa Buganda baatandika okumuvuganya Mbogo teyaggwamu maanyi era yeeyongera okufuuka mpagirwaga mu nsonga z'obusiraamu. Enkola ya gavumenti enkuumi yalimu kyekubiira n'obukuusa oba olwatu era ensi yatandika okufugibwa ng'etaliimu bantu balala okuggyako abakristaayo bokka. Abasiraamu baasanga obuzibu okubaako kye beekolera ku lwabwe kubanga byonna byali byetaaga nsimbi eziva mu gavumenti naye nga tezisobola kutuuka ku busiraamu olw'emiziziko egyali giteekeddwawo. Enjawukana ezaali zitandise zaabakolera ddala bubi ate nga n'obusosoze mu bannaabwe abakristaayo n'abakatuliki bweyongera kubanga baabagoba mu masomero gaabwe abasiraamu togasomeramu era nga ekyasembayo mu kunyweza ensonga zaabwe ezisinga obungi mu ndagaano ya Buganda eyakolebwa mu 1900 eyitibwa endagaano ey'olwenda. Endagaano ya Buganda, endagaano ey'olwenda, endagaano eno yakolebwa wakati w'abazungu abafuzi b'amatwale na gavumenti ya Buganda. Abafuzi b'amatwale baali bakulembeddwa Harry Johnston, kamisona omuzungu eyasooka. Endagaano eno yanyweza abakristaayo ku bye baali bamaze okusalawo ne banyaanyi baabwe abazungu. Abasiraamu baakakasibwa okubeera abanafu, aba wansi, ab'emabega mu by'obufuzi, ebyenfuna n'ebirala bonna nga basalawo babeere wansi.
endagaano eno yatongoza amasaza agakola Buganda era nga geegano Kyaggwe, Bugerere, Bulemezi, Bululi, Bugangazi, Buyaga, Buwekulwa, Singo, Busujju, Gomba, Butambala, Kyaddondo, Busiro, Mawokota, Buvuma, Sese, Buddu, Kooki, Mawogola, Kahula. Engabana y'amasaza okusinziira ku ddiini giwulirize ekaabya. Enteekateeka yaliwo yali nti abakristaayo bwe baali ab'okutwala omugabo omunene nga baddirirwa abakatuliki n'abasiraamu babaweeko olw'okwewala okunyiza okuva mu butabawa era engabana yali bweti abapulositaati baabawa amasaza 11 ku masaza 20 abakatuliki baabawaako amasaza 8 ku masaza 20 abasiraamu baabawaako essaza limu lyokka bw'ogatta gali 20 nga bwe kirabika waggulu ku masaza 20 abasiraamu baabawaako limu ate nga lye lisembayo okuba ettono ekkapa ery'olunnyo kunde baafuna jjembe kino kyanafuya abasiraamu n'okubazza emabega mu byenfuna wabula ng'eno ye yali enteekateeka y'abaminsane abaasima omusingi ogw'obukristaayo kubanga era tulabanga ne mu byofuzi abasiraamu tebaafuna bifo bimatiza era nga by'olaba wammanga engabana y'ebifo ng'oyimiridde awo neebuuzanga ebigo ebiri mu buli disitulikiti abasiraamu kati balina ekigo naye buli gyolaga bigo ttaka baalitwala emitiyano omuzikiti baagubawa wali luguudo kakati uyi abaagabana engabana baminisita ne mu lukiiko abakiikayo abapulotestanti bafuna baministers 2 mu lukiiko ne bafuna abakiise 49 abakatuliki bafuna minisita omu abakiise mu lukiiko 35 yaliwo mbudo abasiraamu tebafunayo minisita n'omu ate mu lukiiko oba mu palamenti y'obudde obwo ne baba nga bafunayo abakiise 5 bokka nga bwe kirabise waggulu eddiini zaafuuka ensonga esinziirwako okugabana ebintu eby'obugagga embeera eno yakyusa abamu ku baami abaali baagala eby'obugagga okusinga eddiini ekyokulabirako Apollo Kaggwa yali musiraamu ku Muteesa naye yamala n'abuvaamu Stanless Mugwanya naye bw'atyo wamu ne musajja alumbwa bwe batyo bonna baddayo baalutadda olw'okufuna obwami bwe batyo abaami bangi baakyuka okuva mu busiraamu obwakabaka bwa Buganda Tooro Ankole Bunyoro n'awalala abasinga bakkiriza obukristaayo basobole okulya obwami nga bwe kiragiddwa wano waggulu kumuwulira ebifo eby'obufuzi nga bwe byagabanibwa okusinziira mu madiini mu Uganda mu 1900 wakati wa 1900 ne 1902 byagabanibwa bwe biki obwakabaka bw'e Bunyoro mu mwaka gwa 1908 baalina abapulotestante baminisita 83 abakatuki 23 ebyebuwa abasiraamu baali 6 gwokka ab'obuwangwa baali 4 Ettooro mu 1902 abapulotestanti baminisita baali 47 abakatuliki 10 abasiraamu temwali ab'ebyobuwangwa mu gavumenti y'Ettooro mwalimu 2 Ankole mu 1902 abapulotestanti baali 81 abakatuliki 6
abasiraamu bali 14 ab'ebyobuwangwa bali 2 bokka Busoga 10 mu 9 abaprotestanti baminisita baalimu 5 abakatuliki baalimu 4 bokka abasiraamu nabo baalimu 4 aw'ebyobuwangwa yalimu omu Bukedi mu 1920 abaprotestanti mwalimu 11 abakatuliki 6 abasiraamu 19 abebyuwanga abebyobuwangwa 38 Teso mu 1920 baminisita mwalimu 35 abakatuliki mwalimu 6 omusiraamu yalimu omu abebyobuwangwa mwalimu 9 lango 1920 abe baprotestanti mu government yabwe mwalimu 8 abakatuliki tebali nayo abasiraamu tebali nayo ab'ebyobuwangwa baalimu 5 Eza ezo ze kingdom ezikola Uganda nga zeegasse baazigatta ne zikola Uganda abaana ba Apollo Kaggwa zaali mmeka kingdom ezakola Buganda zaali Bunyoro Toro Ankole Busoga Bukedi Teso Lango abaana ba Apollo Kaggwa baafuna obumanyifu era n'ebyenfuna yaabwe n'obuyigirize n'eva binywevu ddala oluvannyuma lw'okulwana olutalo lw'abanubbi olwaliwo mu 1896 okutuuka 1901 awamu n'abasiraamu okuwakanya okujja kw'abeeru ku ssemazinga wa Africa abafuzi b'amatwale baalaba obusiraamu nga ye mulabe waabwe ow'enkukunala era baagezaako okubulwanyisa mu kyama ne mu lwatu busobole obuteeyongera kugaziwa naye kati ssebo bugenda mu maaso n'okufuna amaanyi tulinamu era amatontono kino baakikola nga bakoze ebyenfuna y'abasiraamu nga bwe tulabye n'okubajja mu bifo Sir Henry Johnson eyali omukulembeze mu kiseera ekyo yatandika okuwandiika ebbaluwa ng'alaga obusiraamu nga bwe buli obwa wansi era n'asaba abantu obutabuyingira naddala mu bitundu gye bwali tebunnatuuka enkola eno yagenda mu maaso era oluvannyuma lw'emyaka 18 omukungu omu yawandiika ekiragiro oluvannyuma ekyatuumwa The Colonial Religious Policy enfuga y'amatwale ku by'amadiini ebbi yabas yawandiikira abaminsane n'abaali mu buvunaanyizibwa ku byenjigiriza mu kiseera ekyo n'agamba Jarvis yali gavana mu 1920 newankubadde gavumenti eyagala okuwagira okusaasaana kw'abakristaayo mu ngeri yonna esoboka era yawa ebbeetu buli munnaddiini okukola by'ayagala naye bw'otunuulira abasiraamu kimanye nti enzikiriza yaabwe muziziko mu by'enkulaakulana yaffe abakristaayo era tulina okubateerawo amateeka agabalemesa ekyo kiwandiikibwa kiba ekiwandiikiabasiraamu si bangu tuteekewo emiziziko wadde tubawadde eddembe ly'okusinza naye basaana kukugira oluvannyuma lw'ekiwandiiko kino obusiraamu bwagaanibwa okusomesebwa okuva mu mambuka North gavumenti ya Sudan yateekawo etteeka eno eya wansi kati gy'owulira yateekawo etteeka obutaddamu kusomesa busiraamu n'olulimi oluwarabu mu maserengeta gaayo South Sudan gwa yasomerayo ndowooza obitegeera bulungi mu ngeri yonna esoboka ebyenjigiriza ebyasigalawo ebikkiriza byali by'abaminsani era ne batandika okuzannyira mu kisaawe nga tebalina abavuganya tokkirizibwa kuggulawo ssomero lya madarasa tokkirizibwa obusiraamu bakuba ekibaati kati olwalira era kye kidda abasiraamu mu nteekateeka eno bammibwa ebikozesebwa okusobola okufuna ebyenjigiriza nga tebafuulibwa baami kino kyazzannya abasiraamu emabega
mu Buganda nga tosobola kufuna bwani oba ekitiibwa nga tolina linnya lya Kikristaayo. Abu Mayanja yagamba nti obusiraamu bwatwalibwa ng'ekitagasa obwa wansi era ne busigalira ddala. Kino kyatuuka ne mu bitundu bya Uganda ebirala nga Busoga, Abasoga ne bateekawo n'enjogera egamba nti ndoza gomanya olusoga. Enuyire, enuyire, owe, owe, walo obo obwami, owa. Owa adimula. Kino kitegeeza nti, ng'oyagala okulya obwami, toyingira obusiraamu. Wabula, abasiraamu mu Busoga, beemulugunya olw'okusosolebwa era ne bawandiika ebbaluwa nga beemulugunya eyali esoma bw'eti. Abasiraamu b'omu Busoga beemulugunya olw'obutaweebwa bwami ku kino kwogatta n'okutuggyako obwami bwe twasangibwa nabwo olw'okwekwasa nti tuli basiraamu ate era tuyisibwa bubi nnyo nga abatali bantu. Okwemulugunya kuno tekwali Busoga wokka wabula ne mu bitundu ebirala obusiraamu gye bwali butuuse nga kw'otadde ne mu Buganda. Abaganda bawandiika ebbaluwa eziwerako eri gavumenti nga beemulugunya olw'obutafiibwako n'okusosolebwa ng'abatali bantu. Abakristaayo baatandika enjogera efaananako nga eno. Anti Julius, nsanze abantu babiri n'omusiraamu omu kati gwe toli muntu, era nga kiraga nti omusiraamu abadde alina abantu babiri ye si muntu. Essaza erimu lyokka abasiraamu gye baasigaza nalyo lyali limaamiddwa abakristaayo ery'ebutambala ng'ebifo by'obufuzi bye babirimu n'ettaka nga baalitwala ng'ate tekyalabikako mu masaza gaabwe musiraamu nga tekikyalabikako mu masaza gaabwe omusiraamu okuweebwa obwami oba okulya ekibanja. Tujja kukomaawo awo nno bamuzeeyi tebaakola okamanyi baddira bano ababali agamaanyiza ne bazaalamu baana baabwe abasa bamuzeeyi ne balyoka bazaala mu baana b'abaami kinyetugira ki omanyi ddoozi obwenzi bwali tebunnabakku kusomesebwa ayya bamuzeeyi balina abaana ne bali musanvu akalo ne bakamaamira ate onotta baana bakojjaabo era bazzukulu bo era ojja kusiŋŋaana waliwo omukulembeze we yagambira muwase ekyo nabyo bikyali kimu ku bintu ekyokulwanyisa babagamba nti mu abasiraamu abasigadde abatono muwaseamuru min alabir ate nga bawulize samina watwana ne bakola omulimu ogenda okuwulira ojogolye baabakola obutabawa bwami bano ne bawangama ku bwami ne bazaala mu baana baabwe era lumu nali njogera omusajja omu omukulu yagamba ekigambo kyekimu ku kyayamba abasiraamu kokuba abasinjaali kyabanguyira nnyo okuwa abakyala bano ennyama ennyama ebyavaamu ennyama togimanyi allah yukiduna kaida waakidu kaida kintu kiriallahsaase mukadde waffe muzaata yafa akola line up buli lunaku abasiraamu tetuli mu paliamenti ne mu Buganda tetuli abasiraamu naye kirabika nze neemulugunya ettaka engeri gye lyagabwamu ebigo binene buli gy'olaga obusiraamu osanga akasomero kayuma eyakalyawo kagendaga keebase uganda yonna Uganda yonna osanga ekigo ekinene ekindi ekigo ekinene ekindi ekigo ekinene ekindi wano akafuuka akabadde kajjayo omutwe ne bakabuuza gwe oli wa ddiini ki. Tuzze nga tulaba ekigambo mbogo engeri gy'aguluba n'abantu n'obusiraamu ndagaano y'olwenda eteekebwako emikono amasaza gagabanwa bifo bigabanwa ate abadde akyali awo ne wabaawo abaagala okumwekutulako
nabo na bera nga bakubiriza abaya temugenda kakati katulabe olugenda kyagenda nalo mu maaso katugende maaso tulabe Isilamu butandise okukotogerwa bujjibwamu abasilamu babakotogera naye nga mbogo omulangira bagamba nti mubeere bumu tusobole okugenda mu maaso tujja kubeerawo nga omuzungu agamba nti bwebabeera obumu tibafutika kati ebyo byonna bino bwe bimala okutegeezebwa gavumenti gye mbayitiddemu teyafaayo kubanga abasiraamu baagezaku okwokubira enduulu bawandiika amawaluwa banaetunyigirizibwa naye gavumenti teyafaayo kino kyayongera abaminsana amaanyi n'okufeebya abasiraamu era nga kirabika mu bigambo bye baayogeranga obusiraamu n'abasiraamu Bishop Cassian yagamba bwaki ebigambo bye abasiraamu tebalina mpisa bagwenyufu era balina endwadde ez'obusiru okubaweerera obasomese kumala biseera bino balina ebbogo balina emputtu ebigambo ebyo byayogerwa Bishop bisiŋŋaanibwa ku record namba 62 63 mu kitabo ekyawandiikibwa mu 1964 nali nsobodde okuba nga nsobola okuvaawakanali nsobola okuvaawaka mu budde okwo empisa eno eyayisibwamu abasiraamu yalanda nnyo neegendera ddala wala mu maaso kubanga tulaba nga mu mwaka gwa 1944 gyo lyabalamu gavumenti enkuumi yafulumya embalirira mu ggwanga era neeweereza ssente z'ebyenjigiriza ezaali ziweera ddala pound 13 mu 4,000 katuwulirize engabanya ya ssente ezo abasiraamu baaweebwako pound 213 ku mitwalo kumi n'esatu mu 4,000 abasiraamu baaweebwako pound 213 naye ekyo kyaliwo mu 1944 era abasiraamu tebasobola kutandikawo masomero gaabwe nga bannaabwe abapolesitante n'abakatuliki naye ng'essente ezo zonna zaali zizze kukola ku byanjigiriza kati jjukira nti bo bannaffe baasigaza 13 n'essente ezigwamu naye gwe omusiraamu baakwako 213 nga zaali tesobola na kugula bulooka kati nkujjukizaamu nti 1944 kitulaga nti obusiraamu bwe buba bwajja mu 1884 ez'emyaka 10 ekiyiseeyo nga bufootolwa era abasiraamu tebasobola kutandikawo masomero nga bannaabwe abapulotestante n'abakatuliki gye baali batandikawo emabega mu 1905 era agamu ku gwa gaatandikibwako mu 1905 gawulirize King's College Buddo Gayaza Senior School Namiyango Secondary Nabingo Namagunga Kisubi St. Henry's College Kitovu Ntale, Busoga College Mwiri Mengo Senior Secondary School
agogo nama somero makade gata andikuwa umu lukumi muru ende tano nga gumusira mtokirizi kwa kufwala mnyindo mumasomero agame nyedo waguru abasira mbaga anibuwa kuwebwa mwebifo mumasomero gano okuja kongo maze kukula bino okuchuka nova mbusiramu atesi kuchuka mchusi neba kutuma neri nya ngoro okizibwa okusomera yo mu masomera ago ekyokula bilako ye Yusuf Lule eyali ku president wa Uganda enako enkaga mwe bilizoka eyali mutabani wa Abdallah Kironde mugulo bwe yagende ebuddo ne bamuchusa nayingira obuprotestante yalonja yirimu ono eno yonna yali nteekateeka yaberu abajjira wano mu bibinja ebyenjawulo wabula ng'ekigendererwa kyabwe kyali kyekimu ekyokulwanyisa n'okubetenta obusiraamu ebibinja bino byalimu abakeshi bambega abavumbuzi explorers bano bakola omulimu munene ku kuketta ssemazinga wa Africa bwe yali afaanana okulaba obusiraamu we waali butuuse baali tebajja kuvumbula muggakiira wabula kulaba obusiraamu butuuseewa naye gwe bakusomesa mu kibiina tibaba yasooka okulaba omuggakiira gwa baali bazze kulaba obusiraamu butuuseewa era bwe baamalirizwa omulimu ogwo baasiibulwa ne baddayo ekibinja kino kyagenda n'endagiro yonna bannaabwe gye baanaakwatanga nga bazze kuno mu ngeri y'okufufuggaza obusiraamu ekibinja ekyajja kyali mu bano abasajja nga John Stake mbujajja okulambula omugga Kiira Sibaguli James Grant Dr. Livingstone Samuel Baker Stanley Henry Martin eyasembayo okujja mu Buganda ku kibinja kino era nga yajja kumulembe gwa Ssekabaka Muteesa ow'oluberyeberye gwe yasanga amaze okusiramuka nga obusiraamu butojjira bugenda mu maaso kati bbuluka abajja n'ebigendererwa baali balinnya ku kya wakati kino kyamuyisa bubi era n'asaba Muteesa oluvannyuma lw'okumuwa emmundu akkirize ababinsani bajje basomese obukristaayo ne Muteesa kye yakkiriza era n'awandiika ebbaluwa ng'abayita ekyali kisindika omunya mu ssuubi kino tukiraba nti ekigenderwa ky'abavumbuzi ekikulu kwali kukuba kisinde ky'abaminsani basobole okutuuka mu Afrika basomese obukristaayo kati ate babayise buyisi libadde babeerese bwerezi yazze ku mbaga nga yeerese bwerezi bwemugandi akatebeka abaminsane bano baali kibinja kyakubiri era nga batuuka mu Uganda batuuka wano mu Uganda mu 1877 abapolositante ne batuuka mu 1879 abakatuki nga bwe twalabye emabega era nga bwe baatuuka baatandikirawo okusomesa eddiini yaabwe n'okutema empenda ez'okusaanyaawo obusiraamu baasanga ffe twakamala emyaka esatu ku ground era nga bwe tulabye nga bayita mu ngeri zonna ezisoboka ng'oggyeko okuzimba amasomero nga gye tulabye waggulu baazimba n'amalwaliro anti gawulire Lubaga Hospital Nsambya Hospital Kisubi Hospital Kitovu Hospital Nengo Hospital awali esomero waliwo eddwaliro olwo omusiraamu ogendayo katundi awali esomero lyoliwoli okwo nga kw'otadde n'ekkanisa n'ekkiriziya awamu n'okufuna abantu abatendeke okukola ku bintu bye baali batandiseewo buli gwebabwa ekintu amutendeke akimanyi kyakola kinajjukirwa nti mu bintu ebimenyeddwa waggulu abaasooka okubikolamu baali beeru n'okutuusa kati wakyaliwo abeeru abali mu bintu nga bino ng'abasomesa abasumba n'abasawo era n'abaminsani
olwamalirizo omulimu guno baali tebakyalina kibalinza kwe kuyita abafuzi b'amatwale bajje bamenyemenye keeki yali emaze okujja. Newankubadde abamu ku baminsani baagenda naye bannaabwe baasigala okusobola okutendeka abantu baabwe abaagenda okuddukanya ebintu bino ebyali bikoleddwa. Muno mwalimu Mary Fathers, White Fathers, Abakatuliki ne Church, Missionary Society, Abaprotestante. Abafuzi b'amatwale, colonialists, bano kye kibinja ekyasembayo era baatandika okujja wano mu Buganda mu 1809 nga bakulemberwa Captain Frederick Lugard omujaasi, MacNutt, Leonard, Major Owen, Lieutenant Slower nga bonna bajaasi. Baatuuka wano nabo ne batandika bannaabwe baakoma mu mwaka gwa 1899. Bali bajja ku ddiini, bano bajja ku byabufuzi era basirikale abatendeke. Uganda yatongozebwa okubeera ettwale lya Bungereza. Kino Abageresa mu kacwa kano bagamba nti ebendera eyayita mu kisinde ky'abaminsane. Ettwale ekitegeeza nti be bakutwala. Wano tulabangia ng'emirimu abaminsani gye bakola gyali gyerulira abafuzi b'amatwale kujja. Bannabyabufuzi ab'eddiini bamaze ogwabwe kati mujje tunyage. Era nga wayiseewo emyaka 6 gyokka abafuzi b'amatwale basalawo okuwandiika endagaano ekakasa ebyo bannaabwe bye baali bamaze okukola ng'ebisinga obungi obusiraamu bwali bunyigiriziddwa nga bwe baali bakyagala. Nga butyoboddwa, nga busuuliddwa, nga bumenyaamenyeddwa. Eyatuumibwa endagaano ey'olwenda, Buganda Agreement. Okugikola baali bamaze okukakasa kati kati obusiraamu tebukyava mu kinnya gye tubusudde. Ate tobanenya, baali bayita dda mu Afirika ng'obusiraamu bwabatawaanya dda. Eno baali bamaliriza bumaliriza. Kakati uliriza nno kati mundagaano ey'olwenda bagaba ettaka. Engabana y'ettaka obutafaananako n'ebintu ebirala ebyagabwa nayo yalimu obutali bwenkanya obusufu kubanga waaliwo abantu kinnoomu abaagabana okusinga ekibinja ky'abasiraamu ng'omuntu omu ettaka lye baamuwa lyali likubira wala mu bunene bw'oligalageranya ne lye baawa abasiraamu. Mufunze ettaka lyagabwa ebyaliko obugazi bwa square miles 1,196 Buganda era nga lyagabwa bweriti ebibira byakutwalibwa gavumenti ne square miles 15,000 ebibira byonna ebiri mu Buganda. Eyo nno tebakuganya na kuyiggayo nsolo. Ennyanja, emigga, ensozi n'ettaka eddala etalimwako ng'ensenyi ebisaalu byalimu miles 9. Ezo nazo zasigalawo. Okawulira. Ettaka lya Kabaka, ye Kabaka buli aliwo nti Kabaka bamuwa miles 1,350. Ettaka ly'abannamasole be bamaama ba Kabaka abo baweebwa mayiro 16. Ettaka lya Namasole wa Mwanga ayali ombuddobo ye nga ye bamuwa mayiro 10. Abalangira Joseph Augustine Gamanzan ndoza mu kyabajjukira keri ne Yusuf Suna buli omu bamuwa miles 8 buzigata ziri 32. Abaamasaza ettaka eryabwe ery'obwebange private property buli omu bamuwa mayiro 8. Kakati bala 8 emirundi 2 ye mayiro 16.
ya masaza kano lima gamba idako zino mkumebi afayo etaka yaba masaza elio wami bulio mkati omwami nga guba kuwa dedili ba dedili ya office neka chigwe gwe gwe kwe saza bulio mba eba muwa mayos kumi na mkaga tuliku taka ya mkwenda abakuza baka baka Dawudi Chwa eri yawe dara zali mayos kumi na mkaga buli muntu ze mayos ana munana abakuza kubanga ye bamuteka ko nga mwana mutonge yo masulo tunachiraba kati wali waba abali bamulino kumukuza ettaka lyo bwani office buli omu atinawebwa emairo kumi na mukaga era ze mayiro ana munana bogatta wamu kyekyenda mu omukaga mbogo omukulembeze w'abasiraamu ajja kufuna ku lulwe ng'omuntu ate n'abagoberezi bonna babasibye wamu kanywa mayiro za abiri mu nnya bonna abiri mu nnya naye mbogo nga yomu anate mwoku kakati jikira balio wende baba wa nga bamu wango mtu ni bamu wanga office kati mbogo bamu wade yengo mtu kakati mbogali mpati satu alimu yengo mtu alimu nga office alimu nabasiramu bonabu wabagata baseyo bajwa mailos aliri mwenya kamuswaga omwami we coach ajja kufuna mayros amakumi abiri abaami ba kabaka lukumi n'abantu ba bulijjo bajja kufuna ettaka kwe bali era libaliriddwa ku square ya mayros munana buli muntu kakati we kakati tudde wano waffe ettaka lye tuliku wano lya mwamyani bakunga ng'omuntu mayiros munana busundo mayiros munana ebyonoddena noibula genda obuuze mwanga yali bakungu ettaka eriweereddwa abaminsani mayiros kyenda mu bbiri ettaka eriweereddwa gavumenti okukolerako emirimu gyayo mayiros ataano omugatte ze mayiros omutwalo gumu mu kenda mu lukaaga kaakali awo nsonyiwa dini lyaffe lye baatuwa kwe kuli eryesemba bule bano lye batunda eryamini yaliwa eryo eryesemba bule lyamini lyajjo wano lyamini endagaano bwetyo bwe yagaba ettaka wabula mbogo n'abasiraamu okufuna ettaka lya mayiro abiri mu ennya abakuza ba kabaka ne bafuna mayiro asatu mu bbiri buli omu ate kamuswaga n'aweebwa mayiros makumi abiri kyalaga obutali bwenkanyi obwakolebwa kino tekyakoma kunafuya busiraamu kyokka wabula n'okubooleka nti baali bakyawe mu nsi yaabwe era baatandika okusituukiramu okukulaakulanya bambi bukke baafuna katoni baasitukiramu okukulaakulanya obusiraamu anti koonooweeka baatandika okulima basajja battu okusuubula n'okusomesa abaana baabwe endagaano yeeyongera n'ennyonnyola ku nsaka eyaweebwa abakungu wamu ne kabaka eya buli mwaka kabaka baasalawo aweebwenga pawundi 5 abakuzi abasatu baweebwenga pawundi 6 ekitegeeza buli omu afuna 2 nga katikkiro Apollo Kaggwa yaweebwa pawunda 3 nga bamwebaza okuva mu busiraamu oba ate Silas Mugwanya
naye ne Zakaria Kisingiri paunda chikumu atano buli omu. Mboko yaweebwa paunda biri mu atano, era ngensa keno yamuweebwa paka lwe yafa mu lukumu wenda abiri mu gumu. Nga ye omuntu kuba yali omu kubakuza Dawuda. Kakati bo tebaagala kumanya we baba zikwadde ozitutte mu basiraamu naye bazikwadde nga gwegwe. Naye bo ng'abasiraamu nga ekibinja ky'abasiraamu bo tebaafuna. Yabamenyeranga kake. Ajja kuliira mu maaso eyo bwe kijja. Abaateeka emikono ku ndagaano eno be bano, ey'olwenda bawulirize: Henry Johnson, sir, yalina akatiibwa ako oba ekitiibwa bansonyiwe. Apollo Kaggwa, Katikkiro, Silas Mugwanya, Mbogo Nuhu, Zakaria Kizito Kisingiri, Kangao, Sebava, Pokino, Yakobo, Musajja Alumba, Kaggo, Paulo, Mukwenda, Kamswaga, Kochi n'abalala. Omulimu guno nga guwedde, Mbogo yakimanya nti ekiddako kwe kudda eri abantu be n'abakubiriza okwenyigira mu bintu ebitali bimu basobole okunyweza obusiraamu, n'alaamira abasiraamu okuwasa. Obaba tulyazamanyiza mu ttaka tukubere wano naffe. Era n'abalaamira okusoma, n'abalaamira okusuubula, wamu n'emirimu emirala egisobola okuvaamu ssente obusiraamu busobole okunywerera ddala. Abaana baatandika okusoma okuviira ddala mu maka ga bakitaabwe we baavanga ne beeyongera ow'omuwalimu, era ne bamaseeka abakulu abajja okusomesa obusiraamu. Ana kintu kino kikulu, wuliriza, okusoma kwata ddalaso zaatandika waka. Nabiyitanga byowo wano we twebaliza mukadde waffe Sulaiman Kabali Sheikh, darasa eyi yagitandika waka n'olwaleero ekyaliwo gye tuddukanya. Ebyowe kati mumanyi lwaki edarasa ziri waka? Amasomero ga gavumenti tebatukkirizaayo, bakugaye tukkirizibwayo omala kukaafuwala okulisomamu. Mu ndagaano eno kyeyoleka bulungi nti ebintu ebyagabanwa wakati wa madiini mu ngeri yonna abasiraamu be baasinga okunyigibwa, era nga kino kyali kigenderere. Tetufuddeeyo tugendeyo. Naye ekyo tekyakosa busiraamu. Kino kyanyigiriza nnyo abasiraamu mu buli nsonga yonna, gamba nga mu kusoma, ebyobufuzi, ebyenfuna n'ebirala, n'okutuusa kati we tuli era ndoza mulaba tutambula twekoona bugere. Sir Henry Johnson yagamba nti oluvannyuma lw'okussa emikono ku ndagaano eno, yagamba bati, tekiri mu nteekateeka ya gavumenti ya Bungereza nti abagoberezi ba Muhammad baneeyongera okufuna abagoberezi nga bali mu jjibwa gye tubasibye. Lubalaba kya wabulijjakyawa. Kati azzayo lipoota mu bakulu nti kyetubakoze sikakasa nti wali anayingira obusiraamu. Sir Henry Johnson yeeyongera n'agamba nti, ntwala omukisa guno kwebaza obuwagizi obwampeebwa abaminsana abakristaayo, singa tebaali bo sisuubira nti omulimu gw'endagaano eno ey'olukumi endano gwali gusobose, kubanga endagaano eno etutte obuyinza, eddembe n'ebintu byabwe okubissa mu mikono gy'abazungu Abangereza. Kino kyalaga nga abasiraamu banafuiziddwa, era ng'olutalo lwali lwa kugenda mu maaso n'okubanyigiriza, okubaboola n'okubalwanisa, okusinziira ku ndagaano y'olukumi olwenda. Kino kyawa abasiraamu okumanya ekifo kyabwe mu ggwanga lino
era ne batandika okwerandiza bokka na bokka anti akajja obunaku kemanya newankwadde nga abaalwanyisa abasiraamu baali bangi naye kyabawa obuvumu okusinga nga balwanirira eddiini yaabwe abaali balwanyisa obusiraamu baali bangi naye ate abasiraamu kyabawa obuvumu okulwanirira eddiini yaabwe enkola eno yafuuka nnamulanda nga buli mulembe oguddawo bwe gutyo bwe gukola okutuusa kati abasiraamu obusiraamu bwasobola okusiga n'okutuusa kati obusiraamu bwasobola okusigalawo era bugenda mu maaso olw'abantu abazira betuzze tulaba abaabulwaniira n'okubukuuma oluvannyuma ne babusendasenda paka olwaleero nga weebuli era bwakusigalawo newankubadde ng'abaleva abo beeyongera enkya n'eggulo okwesunga okubumalawo naye nabwo bweyongera mu maaso kusigalawo abasiraamu baasinga kunywera ku bigambo bya allah n'omubaka we muhammad sallallahu alaihi wasallam ebitegeeza nti omugabo ogusinga obulungi si gwa ku nsi wabula luvannyuma lwayo kino kyanyweza nnyo abasiraamu abaasooka mpozi n'abaliwo mu kacwa kano bikulajje kati ffe abawangadde tukulabe tukubye tooki gye tuvudde ne we tuli ne gye tulaga bagambye abasiraamu okubamala amamiima kubamma education kituufu kati kituyinzayo okulaba lwaki bataata baffe tebaatwalanga baana baabwe mu masomero gali lwaki kubanga okusomera mu ssomero liri omala kukaafuwala kati nebagamba nti fe tetugenda mu masomero g'abakafiiri ne basoma ddiini kati basoma luwalabu lwabwe kuba omugabo gwabwe guli kwakhera otegedde ejyatugaana okugenda mu masomero okusoma oluzungu tetwayaganye okusoma oluzungu muzeyi naga nti ezo oluzungu sizirina nze ntwala mwana wange wali madalasa eri bagenda kukafuwazanga yusufu le era bwe batugambanga wano yusufu le bwe yagenda okusoma teyakafuwala nga batwebwaza okubanga ye saddalezaria nti kakati n'okomyawo akatambi abaana baffe abaasomeranga kukeggayaaza okamanyi baabaliisanga embizzi abeggayaaza wano jjujjujju wano embizzi zingenderere lwaki mutumanyiira mubawa embizzi mukuviire abasiraamu ne bali mukutwala abaana baabwe singa baali bamanyi history baali batutte kibuli ate kibuli tewalisomeddeyo ki kati embizzi eno kabagikuwe oba obusiraamu oganywa obuvwamu osomere wano kabakuwa embizzi nga bali ku nnono oveemu nga tosomye jangu ng'ogatta kati olwaleero bakugambye saudi arabia amerika yagaanyi okusomesa ebitabo by'abaseeka abakadde babiweze bagenda kukolawo ebyabwe lwaki nti abasiraamu bwobalekera omwagaanya ne beerowooleza nti edduniya temuli kantu bajja kwewaayo okufa bagende kwakira bafune ebiri ebi kati ka bateekemu omwoyo gw'eggwanga lino mukolerere bya wano kyakugambye nti ekintu kipulaninge mu nsi yonna si kyawano wokka abasajja bano bagenda okujja mu uganda nga bavudde nigeria eghana emali olidde eyo yonna bamazeeyo kati ka uganda ke kalinga akaali kakola ki kati ono omusajja agambye nti bwe nazzayo lipoota nembaga nti okusinzira enyigiriza gye tunyigirizaamu abasiraamu teri yajja kwegomba kuyingira mu busiraamu tubaze abamiima ettaka tetubawadde amalwaliro tetubawadde sente tuzigabanye obuyinza tutte abeera omusiraamu abasoga akayimba tebaleese tibwoba toyagala kulya bwami siramuka oba akajjogera akannamya okuvunira mu nsoga ebintu bino mugere nga mubigattagatta bijja kulaga wa gye tuvudde wa gye tulaga wakati mu ekyo tuzze tuvumwa tetwasoma omwana muwala yatuva wala yaliko vice president abaana baffe ne bagamba basomye ku luzungu katugende tuteeke yunivasity eyabasiraamu kati abasiraamu basomye kati basomye tulina abasobola okufuga eggwanga niye akafuwa oyitira otuwokewa wasibe
ani asamba akaji amini yakasamba ko nekuyingira muko jaya kakati mukitabo kino twebaza omuwandiisi okuba nti yakifunza naye nga kigazi nnyo. Mbogo Allah musasire akutte gavumenti y'obusiraamu okugitambuza n'okwerekereza obwakabaka, naye ate wazzeewo nga bwe twalabyeko emabega abatandise okumuyeekerayeekera, enjawukana mu busiraamu zeeyongera. Nga ngenderere nsige so si basiraamu be bazeeyagalira zirimu sente olw'okumaliramu ddala abasiraamu amaanyi, gavumenti yatandika okuseketeera obusiraamu esobole okubwawulayawulamu. Twayibu Magato Katambala ng'ayambibwako Apollo Kaggwa Katikkiro wa Buganda baatandika okuvuganya Mbogo mu kyama ne mu lwatu. Enkola eno yeeyongera okuvuganya obufuzi bwa Mbogo era n'enkaayana mu busiraamu ne zeeyongera. Wabula Mbogo yanywerera ddala era ne yeewaayo okukolerera obusiraamu. Enkola ya gavumenti enkuumi yeekubiira nnyo ku luuyi lw'abaminsani era ng'ensi eno efugibwa ng'etali mu bantu balala okuggyako abakristaayo bokka mu ngabanya y'obwami, amasomero n'amalwaliro n'ebintu ebirala. Oluvannyuma Twayibu Magato ng'amaze okweyawula ku Mbogo, abasiraamu beeyongera okwawukana ne babulwa eddoboozi erimu okugonjoola ensonga zaabwe. Abasiraamu b'e Butambala n'abalala abaabeeyungako beekutula ku Mbogo, awo obusiraamu ne bwekutulamu ebiwayi bibiri. Kino kyawa abakristaayo ekyanya eky'okunafuyiza ddala abasiraamu era ne batandika okwekulaakulanya ne bazimba amasomero, baagamba abakristaayo n'abalala, amalwaliro, amasinzizo, era kyatwalira abasiraamu ebbanga ddene ddala osobola okuzuukuka mu tulo n'okutuusa kati abasiraamu babadde batwalibwa nga abali emabega. Wabula Mbogo yasobola okukkaanya n'abamu ku bakungu mu gavumenti ya wakati n'ey'e Mmengo n'atandikawo essomero ly'ekibuli. Era lyayitibwanga mu kusooka essomero ly'ekibuli erinnya lyayitibwanga Kiwotoka, oluvannyuma lyabbulwamu Kibuli Demonstration School. Endagaano y'olwenda ani ateteenkanya okuteekawo Kibuli? Mbogo ng'ateteenkanyiza ku busente bwe buli $10,000 mwa bano bamuliko ab'e Butambala bakuba bavuma. Endagaano y'olwenda mu bingi bye yakola kwe kusibira abasiraamu baleme kwenyigira mu ntambuza ya ggwanga. Yanyweza obufuzi okubeera mu mikono gy'abakristaayo, gamba amasaza ga Buganda gonna gaweebwa abakristaayo okuggyako limu lyokka Butambala ekisembayo obutono ng'ate Kkapa, ate amagombolola amagombolola n'emirisa byaweebwa bakristaayo nga bagamba nti abasiraamu tebaalina busobozi ekitasobokanga musiraamu kulya gombolola mu ssaza ly'abakristaayo newankubadde yabanga ayina obuyigirizi obumala okulya eggombolola eryo. Naye ekkonde eryasinga okumalamu ekigwo abasiraamu obutalya bwami kwe kusiba mu ndagaano y'olwenda nga bayita okulya obwakabaka baali bazzukulu ba Muteesa bokka, ng'olwo Mbogo naggalirwa ebweru. Lulyo lwa Mbogo mu ndagaano y'olwenda baabasibira ebweru nga bo tebateekeddwa kulya bwakabaka.
kati umulangira na Kibinge yali badde omu kuba kabaka naye bamusibira ebweru naye yakiwona okitegedde bwaki yawona olugero batwaliseko omanyi tekyalujjukira yabalangira Simba buli omu amira munne azaliwa yaliibwa kati okubeera mu fitina y'obwakabaka gulu kutuuza nti oli kabaka olina kusooka kutta baganda ekyo kyekiwona yakiwona yalini yatu okusosola kw'abasiraamu mu bukulembeze bw'eggwanga bweyongera okweyoleka mu kika oba kweyongera okweyoleka mu kika ky'engabi nendika no kituuseeyo kigambibwa nti Nsamba owabiri mu abataano eyasiramuka ku mulembe gwa Kalema bwe yafa abaana be bonna baabagaana okusikira kitaabwe nga bwe kibeera mu nnono z'Abaganda ez'okusika olwo obwa Nsamba ne buweebwa muganda we ataali musiraamu oyo naye n'akiwonera awo obwo bwe buzibu obwasangibwa mu busiraamu ku mulembe gwa Mbogo era ne bweyongera ddala nga Mbogo amaze okufa tomusooka kugambibwa oba tayagala bufuzi siramuka kati baalina Nsamba bujja kuwee olugero lwayo Nsamba Mbogo ng'omukuza wa Daudi Chwa nga bwe kimanyiddwa nti Kabaka Daudi Chwa yatunzibwa ku Nnamulondo ya Buganda nga muwere era nga wa mwaka gumu gwokka waateekebwawo abakuza era omulangira yali omu ku abo newankubadde nga mu buwandiike mu ndagaano ya olwenda teyatongozebwa naye yali omu ku bo wakutongozebwa yali ajja kufuna ku ssente z'abakuza kuba abakuza baabatemera ekiwera yalaba n'omusibidde ebweru Daudi Chwa yasikira ani Daudi Chwa yasikira Muteesa olwebe yali omu ku baateeka omukono ku ndagaano y'olwenda omulimu gw'obukuza Mbogo yagukola bulungi nnyo era Joseph Kasirye mu kitabo kye obulamu bwa Stanley Silas Mugwanya ku lupapulo lw'18 yanyumya nti olumu Kabaka Daudi Chwa bwe yali ajja okulabika abakulu abasatu Apollo Kaggwa Silas Mugwanya ne Zakaria Kisingiri Kizito n'omulangira Mbogo ne basooka okuyita mu buhange okulaba olukiiko nga bwe lubadde bagenda okulaba nga entebe zaabwe teziri ku kituuti kya Kabaka nga bwe zaabeeranga Apollo kwe kujuuka mu ddoboozi lye eryali effuzi nti ani alagidde okujjula entebe ku kituuti kwe zibeera bulijjo Kabaka atugobye nanze saategedde nga nteesa okujjula entebe ezo Katikkiro atuula atya ewala wa ne Kabaka omulangira Mbogo eyalowoozebwa okuba nga ye yawa Kabaka amagezi okujja entebe zaabwe ku kiwu mu ddoboozi lye eryali essaaka avuga bwe twalabye tunajjukira nti eddoboozi lye lyafa bwe yasibwa mu mpuku ya muganzi Lwazaalo yali agezaako okumussa enjala najjukira magatto eyali agezaako okusemba Apollo nti omukwano gwa Kaggwa guli kutta bubi Katikkiro waawo oyo gwe walaba atuula ne Kabaka ku kibu amakulu Mbogo yabuuza ekibuuzo ekyo Katikkiro waawa mu ddoboozi ly'essaakaavu Katikkiro waawa oyo gwe walaba atuula ne Kabaka ku kibu kandi saakaze Katikkiro waawa oyo gwe walaba atuula ne Kabaka ku kibu ligaji ligaji olwo ba regent ne bakoma okutuula ne Kabaka ekintu kye baali bakoledde ebbanga emyaka 17 Mbogo yakijjawo totuula Kabaka abe mwana muto totuula wali mukulu
ngabali tebagala kutera kabaka buyinza bwe nwankubaddenga mu mateeka yali atuuse okwetongola mbogo ya kisalawo nti kabaka atuuse okwetongola mwana afuze bwatyo mbogo n'ayamba Dawudi chwa okwetongola nga kabaka omujjuvu akonno nako yakakola mbogo asenguke nakasero Abangereza bwe baamala okugaziya ekifo kye Kampala basalawo okutuukira mbogo abawe akasozi ke nakasero kati awali State Road nga bamuwanyisizaamu ekifo ekirala kino Haji Sekimwanyi yagamba nti kyali kigenderere ng'abazungu bamaze okulaba nga nakasero kasozi Kampala Kampala waagenda okumerukira n'ettaka libeere lya bbeeyi nnyo ng'ate baali wadde basiraamu beegisibaga nti twakola ensobi Abangereza tebaayagala busiraamu kukula okuggyako okubuzza emabega baayawula mayiro 92 mu ndagaano y'olwenda ne baziwa abaminsane kwe baafuna Namirembe n'aweebwa abapulotestante Lubaga n'aweebwa abakatoliki era mu nteekateeka eno abasiraamu tebaafuna kubanga baali babagasse ku mayiro ziri 24 ezaaweebwa mbogo n'abantu be kati ku busozi obukola Kampala obw'eddiini amini yatujjeyo n'atuwaako akasozi akalafe twate tufunye mbogo bwe baamala okumutegeeza yakkiriza okusenguka n'aweebwa ekibuli abasiraamu bagamba ettaka ly'ekibuli ettaka ly'ekibuli lya mbogo nga bamuggye nakasero bamutwale ekibuli nga bamuwanyikiriza useka mujja ekibuli mubeeyo ttaka lya buntu bamuggye wali statehouse bamutwaleyo mu kibira mbogo bwe bamala okumutegeeza yakkiriza okusenguka n'aweebwa ekibuli wabula abatannasenguka abazungu atubwira ate abazungu ne batandika okuzimbula olubiri lwa mbogo lwali awo awali ekitebe kya poliisi CPS era ne batandika okuzimba ekizimbe kya poliisi mu maaso ge awo we wava enjogera egamba nti nantuulambi yatuula mbogo mu maaso mbogo bwe yalagibwa akasozi ekibuli yakasiima era n'aweebwa amagezi azimbe ennyumba yaawo wennyini awali omuzikiti kati omukulu kubanga waali walengera bulungi ekirowoozo yakigaana n'agamba nti ekifo ekirungi bwe kityo yali agenda kuzimbamu muzikiti gusobole okuba akabonero ka Kampala yonna batulengere bali banyeri ku busozi naffe tubiiriro batulabe olwo n'asalawo azimbe mu kikko awo kati awali amaka ga mbuga Nakibinge era eyo yennyumba ya mbogo gye yazimba kati eyaakamala emyaka egisusse 10 togenda nayo genda ogirabe wabula ng'ebadde egenda eddaabirizibwa okusobola okutuusa olwaleero ng'ekyalabika bulungi bw'ekyo mu biseera bya Badru Kakungulu abazungu baatandika okusekeeterera ate olusozi balumugobeko era bazimbeko essomero lya poliisi erya Kibuli Police Training School Kakungulu bw'alaba uliriza akagambo kano Kakungulu bw'alaba ebigambo nga bitandise okubeeramu ne gavana yennyini kye yakola ekifo kyonna ekiriko yiika 8 kwe kukiwandiisa mu kibiina ky'abasiraamu Young Men Muslim Association era olwo eby'ettaka ne bikaluba okubeera nga gitwalibwa akozizeemu ki buli kyeke musikuli mukanso bali bajambulula
omwami Habibu Sebaggala musajja mukulu ekazo mu Kyaddondo yanyumya nti yazaalibwa mu 1907 era nti yaliwo mu kufa kwa Nuhu Mbogo. Yagamba nti mayiti ya Mbogo abantu baagyetikka ku mitwe okuva ekibuli okutuuka e Kawempe. Yalaba abayimbi, abanubbi n'abantu be yali talabangako abaasimba ennyiriri okuva ekibuli nga bakungubaga mpaka bwe baatuuka e Kawempe Mbogo we yaziikibwa. Omulangira Mbogo mutabani w'Omulangira Badru Kakungulu, Omulangira Mbogo mutabani we Omulangira Badru Kakungulu yalekawo ekitundu abantu abatalina we baziki babaziike ngaawo era nga bakaziikawo abantu bangi ddala ng'oggyeeko mukadde waffe yakatuva ku maaso ye bwe yasalawo okututwala enkoowe. Allah na yamusasira. Abantu balina okusoma ku maaso, balina abantu bangi okutuwaoyina olowooza gwe balina okufa ani Jemke. Omulangira Nuhu Mbogo yayitibwanga Nuhu Kyabasinga oba Nuhu bin Suuna, ekitegeeza mutabani wa Suuna. Yalina erinnya erya Ssempeebwa ate erya Mbogo yalifuna bukulu nga bali mu ntalo z'eddiini bwe yaduumiranga nti mulwane ng'Embogo. Yali mulwanyi ddala era omuzira nnamige eyayagalinnya eddooni ye okuva bwe yajiyingira okusa bwe yajjulukuka okuva mu nsi. Omulangira Nuhu Mbogo yakolera nnyo Obusiraamu era nga bingi bye yalwanira. Obusiraamu bukyaganyulwamu nnyo mu byo. Mbogo yasikibwa mutabani we Badru Kakungulu eyali empagirwagga mu Busiraamu nga bwe tunaalaba eyo mu maaso, era yali musajja eyasaanira ddala okusikira omuzira Nuhu Mbogo. Abasiraamu balina okulabira ku basajja bano okutambuza emirimu gyabwe n'okumalirira, era baakolera eddiini yaabwe n'ensi yaabwe. Mbogo yafa mu 1921 kati gy'emyaka 10 nga atuvudde ku maaso ku mulembe gwa Ssekabaka Dawudi Chwa n'aleka ng'obukulembeze bw'Obusiraamu nga buyina we butuuseeko newankubadde ng'ebizibu byaliwo. Obusiraamu eggwanga n'Obuganda okutwalira awamu bwafiirwa nnyo era ne bufuna eddibu ddene eritagambika. Ettaka ly'ekibuli bamala kumujja wa ku CPS. CPS ebibiri buliti yakase una lyali ettaka lyaffe. Omukisa omubi gwe nnina situukangako kibuli mu maka ga omukisaalirawo naye amaka g'abakulu sigatuukangamu. Abemikolo temuyinza kutaka togenda kuhabara sinapyo manyiyo kati mawulidi ozikolerawo airo manyiyo sinako gye nali ngenzeko. Nze kibuli nsaalirayo busaali mukwano gwa Isirimaani ngira ngo yantwala kaweuwe ku makage we yali abeerwa edda nga yaakalya obukulu, naye okutuukira ddala eno wa mukadde waffe situukangayo ne Kawempe we baaziika nawo situukangayo. Ekitegeeza nti tuyina ebbanja yetaaga okulambula tusome ebintu nga tugira ki omuntu okuvaana ogenda olambula ebisolo walirambudde ku basajja bano ekaseese okulambula ku basajja bano bakusalaamu basaana salaamu. Ekyokubiri Obusiraamu bwaffe wano bonna bwe tulina abasajja bano balinako ekifi. Allah tusaba abayulizeeko ettaka ly'ekibuli kyokka baali muwanga haki y'ebuntu baliwanyisiza mulibi gye baamuwe bamuwa wano oba okitegedde
bamuwete nakasero kati nakasero bagenda okubazanga bamuwadde wasabwa kibuga wekiraga ati ng'omusiraamu alina kubanga tutudde ku levo y'ebutambala batuwa wabi kozi ate batuwa olusozi olulengera bamuga woba oteeka amaka nti neteekawo masigidi abeerubaga abegendi namirembe naffe tugire wano obusozi bwe babukwata mizikiti makanisa makereziya so si mayumba kakati olwaliro mugamba nti neeryo ettaka tuwandiise mu Uganda Supreme Council nayo tulitunde lyabasiraamu mube nnyo mwebali nze yanekaika gyalisibidde kati bagala baligiyo baligatte eno mbwetwegatte سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين